Oluvannyuma lw'obutemu n'obubbi bwa Boda-boda okweyongera mu disitulikiti y'e Rakai, poliisi erabudde abavuzi ba Boda-boda obutaddamu kutambula matumbi budde okwewonya. Mu lukuŋŋaana lwa Boda-boda olutudde e Rakai, muduumizi wa poliisi mu kitundu kino Francis Tumwesige mwalabulidde abantu bonna okwerinda kubanga obutemu bweyongedde. Abakyamu abali mu mmwe be mubuusabuusaamuko okubeera nga be bakayungirizi b'ababbi, amanya mukole ki? Mugambe temukola nsobi. Gwe kasita odda ku tekinvaako gw'ogenda okukola ki? Gw'ogenda okuddako. Era ngenda kubasensera nnyo okulaba nti mbakola ki? Era mugenda okulaba nga ntandika kukwata bennyini abali mu ki? Abali mu mmwe. Aba Boda-boda bagamba nti ababbi kati ensangi zino nabo balina obukodyo bungi. Buno nga bwe beeyambisa okubabba omuli n'okwefuula abalwadde. Kyokka ate poliisi we bagiyita yo neerwawo okujja. Bwe batuuka bagenda wali ku Kagera, nabo ne balinnya amaato. Ne balaga nga bagenda e Naŋŋoma. Era nabo bakola ki? Bafulumirawo. Nabo tusaba nabo bongerwewo ki? Amaanyi. Ate no ku nkomerero ya Lwamaggwa, nawo police post y'e Kakyera naye tuyambeko eri waliwo gye bayita e Kayonzo Wasemba. Kasita bajjawo bagenda ne bajjoca kanamba ya CZ ebegenze ekubulako bwete emituba tuddamu giraba tukulaba teekawo okukulango kyali emituba ku lwazi kogiteekawo togisangawo. Bano abasirikale ate abalala abajja ate bo baddamu kutwematirirako baba tebaagala kugala tubasemberere nabasemberera amanamba gaabwe bagesimu nga tebagatuwa. Wabula Tumwesige abasabye okunyweza enkolagana yaabwe ne poliisi olwe banaasobola okuwangula obubbi. Bw'obanga oyagala byakwerinda mu kitundu tiwali ngeri gy'osobola okwewala okukolagana nabo kubanga babeera mu bitundu bingi, batambuza abasaabaze bangi, ate n'emize emirala tuva ku bubbi bwa Boda-boda n'obubbi obulala obuyitiridde muno obw'ebisolo ate nga ababibba babitambuliza ku ba Boda-boda. Kati enkolagana yobanga nnungi era tuba tusobola n'okulwanyisa emize n'obukyamu obulala bwonna. Obubbi bwa Boda-boda bukudde nnyo ejjembe ensangi zino naddala mu bitundu eby'e Rakai, Kaliisizo n'ebirala ng'ababbi basinga kukozesa